Adi TV UG Headmaster atiddwa mu bukambwe so nga ate ne Misa Kisemakula alekulidde. Mbaniza ku Adi TV UG, ngenda kusaba osubscribing ate osigale nga ofollowinga fa Adi TV UG. Ngenda kusaba osubscribing onyige ne kale ojja kuba ofuna notification buli lwe naba ntaddeyo video ku YouTube channel yange ne fa Adi TV UG. Bagiyita fa Adi TV UG. Ntandise ne Headmaster atiddwa mbukambi bwali mu bitundu by'e Rukungiri. Atiddwa amanyikiddwa nga Byaruhanga Denis, myaka 42 egy'obukulu. Baneiba be bategeeza poliisi nti Headmaster ono yakomyewo okuva ku ssomero olunaku olw'eggulo, wabula n'ayingira mu maka ge, era bo nga bo bagambye tebazzeemu kutegeera biki byamufuddeko, oba tebagenze kukeera ku nkya nga omulambo gwe bagusudde ebbali w'oluguudo, nga munnange yattiddwa naye nga bamusazeesaze ebiso. Yattiddwa kwegamba mu bukambwe obutabangawo. Ensita gye baseemu headmaster ono mwami Byaruhanga Denis wali mu bitundu by'e Rukungiri ekanga era etiisiza ddala kuba bamufumisefumise ebiso. Bambi musajja mukulu oyo, bibadde wali e Rukungiri. Munna headmaster bw'atyo bwe yattiddwa. Abadde headmaster wa ssomero lyadde lya primary lisalizaawo e Rukungiri, ne bambi ensita gye bamuseemu aa yabadde enkambwe nnyo okutwaliza awamu. Kwegamba yabadde yantiisa nnyo, bamufumisefumise ebiso, kwegamba yafiiridde bambi mu bulumi obutagambika. Ngenzeko ko ku side y'entambula. Ab'entambula bonna, abakozi b'omu takisi bategeeza nti bagenda kwongezaamu ssente, era bagambye nti olugendo olubadde olw'ennusu 1,000 bagenda kwongeramu 500. Katugeze ng'oli mu bitundu bya Kampala, ng'ogenda kuva Nansana ng'ojja Kampala, ogenda kuva Makindye ng'ojja Kampala, bagenda kuba bongeramu 500 olw'ensonga nti ebbeeyi y'amafuta yo eyongedde okulinnya. Bagambye nti nabo bagenda kusobola okulabika nga bongeza ebisale by'entambula basobole okulabika nga bafunamu, kuba bwe batayongeze bajja kakana tebafunyemu. Era gwe wena wena weetegekere ekintu ekyo kigenda okutuukawo, bagenda kwongeza ebbeeyi y'entambula aba takisi essaawa yonna. Faali TV UG, nziko wa Misa Kisemakula gwosobola okuyita Golden Papa. Misa Kisemakula avuddeyo n'agamba nti aa avudde mu kibiina kya Golden Band, agisuddeyo. Agambye kino takyali mu kibiina ekyo. Agambye takyakirimu, era agambye ye nga ye kati akitadde ekibiina ekyo ekyabayimbi kyabadde ayimbiramu. Agambye nti naa mpumudde omulimu gw'ekibiina ekyo. Jjukira abadde akulembera ekibiina ekyo ekyabayimbi, ebadde akikulembera, naye avuddeyo n'agamba, aa nkitadde, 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 nkitadde. Naye nga bagamba obuzibu buvudde ku banne babadde akolamu nabo mu kibiina ekyo ekya Golden Band, be baviiriddeko obuzibu okulabika nga Misa Kisemakula alikulira ekibiina ekyo. Faadi TV UG, tumitinge mu vidiyo enaabezzeeko. Mbasiibulidde wano, mweraba.